which came from Djibouti. And when they were damaged, they all three of them dead. Now, an appeal. 100,000 Ugandans who are spared the world in three groups. The biggest group. Kubanga ye abadde talina bino byakuwoza ate kino sikirina kino sikirina nga no, omulimu ne kubanga teguli mu layini y'amagye directly nja kuekyokulabirako twagenda tumusindika mu office ya prime minister mu disaster preparedness naye bwe yatuuka eyo yasobola okuorganize nga disaster preparedness nga akolagana ne minister wa disaster n'abeera nti ekintu kye twamusindikamu kati ate ne kifuna ettutumu si mu minisitule ya disaster yokka ne mu defense era mulaba yomu ku bantu government we yatuma ogende Liberia nga waliyo problem ya Ebola n'atuukiriza omulimu egwera era president waayo na mwana omudaali nga amusima olw'enkola n'olwekyo yabadde ofisa gwobadde owa omulimu n'otuula n'omanya nti ky'omugambye kijajja kikola yakola naffe bulungi nga talina nkwe n'olwekyo ate yava mu ame eya UNRA, Uganda National Liberation Army, na joining a National Resistance Army, nga talina mutawana na olwekyo tumujukira ng'omusajja mulungi nnyo yakola bulungi okukulaakulanya eggwanga lye. In him there was humility, there was discipline, there was respect for all, irrespective of who and what you are. I believe the country and the military, Uganda, Africa, United Nations will miss him. We have no generals now to count on. Peter Karim just died like that. And today is Oketa. We don't know who is next. So in the promotion ladder, I think the leadership of this government, the leadership of UPDF, must wake up to